girimu obuto, girimu okusoma. Abiri agasooka twali akuvunana nti osula kunjuzani. Abiri agasooka teri akugamba nti olinya taxi. Abiri agasooka. Abiri agasooka tolina misango. Ne wabaawo ekkumi eryegattakaawo. Omaze okusoma oba tuwasoma. Ekkumi eryegattakaawo batandika okubuuza ofumbirwa ddi? Owasa ddi? Ozimba ddi? Okolera wa? Gwani? Ekkumi eriddakaawo okwabiri oweza asatu. We wava gwe bakuyita bakuyitaani gwani? Eri wansi bakubuuza nnyoko gyali? Kitaawo gyali? Okuba kwasatu ogenda kwana. Ovunaanyizibwako ebintu bingi. Olwo naawe mu kusomero otuula mu saidi y'abazadde. Bwe bayita abalandira odi ojja. Asatu okutuuka kwana tokirizibwa kusaba lifuti. Bakutwaleko bakutwalewa. Asatu okutuuka kwana tozuukusa mwami w'abandi. Kuvuga mukyala wo mu mmotoka amutwala azaale. Oba osobola omuwa olubuto mwene entambula. Mwebase. Myaka ana. Wakiri obeerawo n'emmotoka emu n'ennyumba ye etali nnene. Myaka ana. Yali completion y'omuntu era mu Bayibuli. Mu Bayibuli emyaka ana guba mulembe mulamba. Emyaka ana mu Bayibuli. Emirembe gino gy'olaba nguni nafuga mulembe beguti, nafuga mulembe beguti, gino gikebere. Giri 40. Omulembe gw'omuntu tegusuka myaka ana.